Okay, embera bwetyo bweri era nga njagala kubanga ankutegeeza anti ebeddala Lugogo Cricket Oval ye amaze okubanga awuba Queen Sheebah ebeddala amaanyi go maanyi nyo bwetogera omu ku basasi baffe ali ku ground era nga njagala kubanga mukubira essaawa eno ate abeeko ekifaananyi kyatusigirasigira era nga tugenda kubanga tutuukawo kakati Pingu owaayo tuli live eranga njagala otubulire embeera ki eri ku Cricket Oval tuli kwanda boy UG Media kiri wano efananyi byompa dene videos gamba so ya judeda ebya ddala ne obudde nga bukyali so ya judeda kuchowomanya sawa zikyali 10 ne obudde nga bukyali sawa ya dozili 10 ne mu aha naye nizo kugamba yo VIP yes sir wacha ina space watu laba bantu okay okay Soko tusigile chifana ni stage yoloza ya vudewa soko jitubulileko Chifana njenye soko sigila Waneno wendi Ok Kwa tunda tiketi Yap Kanda wange mbamu ndako mundeyo Na ye tevimu Abantu boba nchinga uchibulida Ok kati uwawadewo ebigambe byogerebwa nti stage eno Yabadde yamuke stage discussions okubeza ebbeyi. Soko tubulire gongali ku stage awa ayagira byekoko. Oyinza jogera kotya. Muganda wange stage eno bwenjetegereza obulungi. Okay. Eno stage, ye stage kuzimu zola abanga. Nabo bobo okoze ekintu. Esebo. Ekikusigira ddala n'ekikujirayo bweki. Okay. Stage yakabi, yabbeyi, okay. Simanyi bwenyeza kyogera. Ekitegera bulungi. Kati wabade kwa mrehaso za Sheebah ila Sheebah abuagi zimesa weno loza chishiche bai singo kubanga bali mbibida abuagi zinina renda wako wanu wabuelu okay. Na ya bali munda mkanda wange wapa sanyo lioka kubanga okusizira kubibulu vya zizenda matine chibulu sitira bangako okay. Abantu bagenda kuyoya kumazi bagenda saba mazi sawa zino ebyaddala ekyogamba n'abakyala tannabali nnya ku stage walugogere jude soko tusigire ekifaananyi abaana abazzeeko awo myaka giringa mwemeka abasingira ddala okubanga baziwagira Sheebah abaana abakyasinze wagira Sheebah bali myaka gy'abavubuka kiregeza miziko abavubuka nnyo okusingira ddala Mwaka java bubuko kusingira dala mwe Mbana etekeleza mwuruni Okay Katika mbuze Esawe no mtu ayagala kujeru gogo soko mwite ite Tusoke tulabe chichi Chagendo suba singa bataze Skuli ya mwuruji Ntio mtu ayagala kujeru gogo esawe no Hello Hello Mtu ayagala kujeru gogo sasi no Soko msigile chifana nyembera nga usinga bataze chagendo chaizo kubanga asuba singalu wao Umundu ye nagalo kujia mkoko sasi na magesi gemuwa Ayanguwebo afuji Okay Kubanga Echini chiri tambula mulunji tike tisawa tubakula Kwa chide mulunji vangwe kato sine vipotevina kwao Gatevina mkoko Kusawalo kuna wage ndu waluni Kali, tuja kuwa tukwe yongeza webali nyo sebo. Kujia kwa inakutu ya galo kongera ko. Kujia kongo inakutu ya galo kongera ko. Na yenga, webali kuwa gira Sheebah. Na kuwa. Na ye. Enda kutamu kuburi lechipa kukulao nikasokeve wanu. Kali webali jo. Okay, oyo msasi wafe, omusajja aitibwa Pinguman onakolalero asodo okubanga atuwa ebyaddala sawa 10 wabula ekifo kyebayita Lugogo Cricket Oval Sheebah Kalungi summary asodo okubanga wama it is a success so far okusinziira ku bifaananyi nawe byogezaako kubanga olaba kati Sheebah ekitegeeza nti emyaka 11 ng'ali mu music industry andaddala wano ku front seat of course yaliwo okuva eri emabeganga azina ne banne wabula okutandikira ddala okuyimba abajjukira oluyimba olwafuluma 2013 oluyimba lwa ice cream olwo lwakola enjawulo yali y'amaanyi nnyo era omukyalo n'okuva olutaddanga mabega bw'ata management ye nga twakaviira ddala mu covid ebyaddala ensi yonna yali erowoozeza nti summer
normally Sheebah Kalungi yali agenda kubanga ademega, but of course she proved all the critics wrong because alazente she can stand up to now nga achali umuyimbi wa amani era enyimba nyingi nyo zatadde after the previous management ya Jeff Chiwa obaje zo kubanga oita TNS up to now tazanga mabega Sheebah Samali Kalungi onakula lo cricket off byana byana ebifayo tugenda kongera kubanga ate wanokuwa na boy atubikulaga wala enteka teka zona zichaliza amanyo abantu basinga bali batide ngabagamba Sheebah engeri jali ku side ya federation era abantu abasinga baloza anti binzo okubera mu politics, but of course she is a clever girl, she's a clever woman. Nti Sheebah Kalungi ku myaka 35 mama tusubira alaze nti asobola okubanga ayimirira wakati yao notamanya nti yes abantu bakiriza nti NRM a sideline nga federation, but Sheebah in any way tavanga yokubanga akakanya struggle, maybe that has registered one of his success stories. Nti mubyonda byonanga bigenda maso nkukakasa nti abakubanga yenyigira mu kukakanya embera yandibadde afuna backlash yamanyi wabula tasobodde gifuna. Otherwise nze nganze nja kugamba nti mukyala mugezi nnyo okusobola okulabanga oboolyawo teyenyigira ate mu bintu biyinza okubanga byonoona career ye ebyaddala. Sheebah Kalungi ye mulimi gwe twogerako nti ayina both sides, essaawa eno we twogera my goodness gracious nawe osobola okiraba obudde bo bukyali abamanyi cricket off ebyaddala tujja kugamba nti omukyala ono yandibanga she has registered success era concert eno my goodness bena ebivideo tugenda kongera okubanga tubikulaga era embeera bweti bweri so far era tujja kongera okubanga tubikwando subscribinga okufuna video ate ezifanana ku West Hands for Life. Bye bye. Alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujjake ebizibu ne babikusumbuye walemererwa mirimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsi muno mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze eri abana adamu ne nkozi sankofu ku choto kuno bamala kusindika nkofu yone gende banja amabanja gabakubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa ajimiti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti ngabwe nyimido.